Na kitegeza njya kuma obulamu bw'abana Uganda nti oli ne bwana afuna obuzibu butya njya ku making a sure saving obulamu bwe. N'olwekyo bw'ejja wano n'okwata omuzindaalo n'osonga ne mwoyo atalina buyinza atakwatangako Bible kugamba nti ngenda kuma Mulwana nga waliyo President Museveni ali awo nakasero yagamba njya kuma Mulwana nga tamukuumye. Obero yagala chama okiriza lumbe runo. Fenanga bana Uganda tulwanirira obwenkanya. Nti omusolo Mulwana gwabadde asasula nga ategekera eggulu. Gusevingibwa gugende gukole ku ddagala eryo bajjo lyabadde ayogerako. Enkozesa ya sente ebe nnungamu. Zeba nama okota beba nnonda. Na yono okuba mpangalira mu kisaawe kino era gwe wali omulimu gwange. Bwe natuuka ku kizimbe ekyo nalowooza ku industry yamwe, industry yaffe, industry ya baganda bange. Naye ngeze engalo bwe muzikubye ku lunaku lwe banta ngende nkole nnongoosereza mu tteeka lye bayita copyright. Senga buli ali wano naddala nga munnakatemba nga artist nga miziki yawani kanagamba kati leero tukiggusa nga tukiggusa n'ekiyaga senga kino kyaggwa. Naye kasita mwasirikamu katono ng'ensi ebalaba muwini nze nga gwe muwini nga naye yekiyaga abayaye ne bagamba bano olabanno bano abajega. Buli omu ddayo okola accountability. Buli ali wano alina Twitter handle, buli ali wano alina Facebook handle, buli ali wano alina Instagram. Genda olabe ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 22 July 2022 kiyaganga Parliament emutadde agenda akola ennongoosereza kiki wateeka ku mukutu gwo n'ennaku ezaddirira. N'olwekyo olumu mutama. Munzikirize mbyogere nga Mulwana w'ali awo. Mulwana has to be a rich man. Mulwana ina kuba musajja omugagga naye takirizibwa kuba mugagga because byayiiya tebamanyi Katonda ye yamuwa kyanjawulo ky'okuyiiya bwatyo. Ekitukubya tuli b'amaanyi. Tuli b'amaanyi kuba bye tukola. Omusajja n'agamba toka kwa barabara nga nawe ogirabe eggaali ejja. Olino kuvaawo vaawo gibwe kati obuyiiya obwo bucankalanya abasajja abatuddaawo ennakasero ne bagamba buno bukyali buli muki ne tugamba toka kwa balabala katugiggyemu ssente tuleme toka kwa balabala agenze ssente tazifunye because copyright teri implemented. Bwe nalaba muwanise nga temuzze mabega wange abayaye ne bantuukirira aba gavumenti ne bagamba lino etteeka tubadde tulikolako olw'okuba tubadde tulikolako tugenda kontana naawe kiyaga kubanga baalaba emabega nga abafollowing yange mwenna mwenna temuliiyo nga ntunula emabega mwenna temukola ki temuliiyo ne ngamba Gerard Kiweewa okunneekwasa nti etteeka lye nze nnaliremesa kale katukulagane ne government mu collaborative approach paka kati etteeka lya mayirungiro limuwulira twali baddeko just a few days naye muzeeyo w'ekikopira yataddeko da signature naye eryammwe abayimbi baamanyi nti muli ba influential tabatya na kubatya munaakola ki wetuli. Naye mumanyi kyekitegeeza essaawa eno ne bwe musituka essaawa eno ne mukikrosinga bukrosinzi wali bakuba essimu ne bagamba abayaye bonna bali wano what do we do awo naye mumanyi balina bakolera bukolezi pulogulaamu yaffe evuddewa buli akubamu hiiti ne bamulanga ekyazanga ne bamulanga wa ne bamulanga wa alowooza biwedde ne bonooyimba embaga kikumi
Nebo nokulachi, wali wa moment yeyonga, sente zo nazo okozemu industry, olikundiri yao zo nazo nabagenda zinona, ngobubwade webu zinona. Why? Because alinoku protecting. Teyateka u apenu ya kusaving. Nenga mkulaira wanalaira ntaja kukulachi? Kusaving. Ono si politics. Tetuja kwe wakira. Nga tufiri dua. National Theatre, buliwe tubade tubaito kuja mu consultative meetings. Eziku hata kukopirite teka alia mwe. Hatete mucha. Kanatata ogera kukopirite. Do you know copyright? Na iti yaga ya fudao bo. Na wana baja kutia. Hatete ogere kukopirite. Hatete jivata manye. Kakati ya bayayi mbade mpapa gana na bo. Mpapa gana na bo. Mpapa gana na bo. Na inga mwokume meza boti. Guni na ajikuba. Guni na ajikuba. Abayaye bata ne bagamba yes. Wenda bawa example. Eba wababijiba bano balimi babikajjo. Abalimi bebikajjo bonna bakubye meza ne bagamba eteeka lye bikajjo. Be. Yes. Speaker ba presiding over ne bamugamba ekiri ebusoga ba abantu bali ku TV bagamba eteeka kasita mukwata kana akawairo butalo. Naye mwe just namu nakulembedde nti yakutte copyright. Mubira ba mushopis jiaga kagena tumba kosho jiaga kagena tumba kosho kakati no shoka mjuhuli le monsawea chiche mba sama kuruwa Mulwana fabasigade tuluwa noru taronga tuliwa mo semo naze meza eyo niwa alibate tondaga haji Mulwana sengarodi gatondaga na meza ya haji sawe no temuka sakubanga. Nebwe nateka wachite wali chigenda kufacilitating abana ba Mulwana for the rest of their lives. Emeza toji indaka. Chemba denwani lida chisinga Mulwana. Chisinga emeze ya imin. Mulwana chaba danja gana ntituafunye chari uwa fena agenda o. Echigendo kunte edawa no sente. Siking endo genda o kumeza. But rights ze ziberenga asili yamo. Ole cheri abayimbi mwenna ebiva na katemba mwenna mbasaba ngamba wa update eteeka we twogerera bali mu ku drafting aligene mu cabinet wa mwami Museveni bwe liva awo likomewo mu parliament bwe wabeerawo bye bateekamu nga tetukkiriziganya nabyo. Nja bafu nina pass. Mwena mwena wawarame nga mtu dewa guru wa tunatani kukuogela kukekeyo. Mwte mwena mjule mturao. Temuja kukiriziwa kutia wansi na enja kubamba representinga. Ngeramba songa kwa mwamba gamba siche cho. Na muda mche cho. Mche. Mche ainovute. Otherwise. Mulwana umura mirembe. Utusose yu usose. Manina fede tuja, sabasajakabaka awangale. Kwe ya zanyo.